Okay, tuli ku Uganda Lifestyle. Thank you so much for following us. Ngaba omanyi nti akola olunji asimibwa. No mchala Queen Abenacho asimidwa. Ndoza yomu kuba kuba Miss Uganda abasinzo kubera active wenyo. Kundabe yange integrate yange wekoma. Abade bit active. Wolo kubati ya wangula kono kuma Miss Africa. Na magiza abade na manji nyo. Kubanga tetuba angawena mchala tuseko ku last four. Tetuba angawena mchala angudo kuba Africa. Chitigiza Queen Abenacho abade mugezi chimala. Omuwalo yomiaka nuzangabili mwesatu jali mkati. Musomi okuvalia busoga. Yasimidwa omukyala Vanessa Ponce de Leon. Ponce de Leon yuno ali Kampala wano. Era ng'onaakulwadde bagenda kubeera awo ku Sheraton Gardens nga batikkira engule ya Miss Uganda. Agenda okuddako. Ensonga yamuleeta wano omukyala Ponce de Leon lwa nsonga ono Queen Abenacho ye Miss wa Africa. Kitegeeza she was supposed obeera Miss Africa obeera almost close to the Miss World. Ati yali namba nnya. So Vanessa Ponce de Leon omukyala wa Mexico oyo yalina okurespectinga Queen Abenacho na asituka ne ttiimu ye yonna ne bajja wano okulabika nti bakuza batikkira engule ya Miss agenda okubanga addako. Ono yabambi yasiimye Abenacho n'atugamba bannayuganda nti you have a blessing from God. Nti tuyina omukisa okuva eri Katonda. Omukyala ono tumutwale ng'ekyobugagga newana bavudde ku bwa Queen okuba Miss tuwongere okuba nga tumukwasa projects ez'enjawulo asobola okuba ng'aziddukanya. Omukyala ono njamunoonyako tunyumyemuko naye nga ava ku ngule eno. Beto kimu ebyakoze. Yatusuubiza okutwala obulamu bw'abakyala maaso era na project gy'ataddewo gye bayita Gala Hand eri side zeeyo ebusoga. Era ne omukyala Vanessa Ponce de Leon agenda gikyalireko agirabe. Ayina project y'abakyala gy'ataddeyo okutumbula embeera z'abakyala. Ovuji nyinza kyajjuka ekiyo yali ayisasa okuyingira olulimba lwa Fix Famaica lwe bayita My Property naye agala baluwere mbu nga lutyo obola ekitiibwa ky'abakyala. So she has worked somewhere. Ali brave, ali strong. Mukyala mutuufu ddala. Okitegedde bino naye abyogedde ku speech ye gye babaddemu awo ng'akola press conference. Omukyala Vanessa Ponce de Leon oyo omu Mexico nga ye Miss World waffe. That is it. UK Lifestyles, amanya nze Emma. Thank you so much for following us. Mwebale nnyo kubanga mutugoberera.